Oli kulutimbe olwa KSO nkulamusiza nnyo yonna gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula naffe enkya y'olunaku olwaleero. Leka tumale okuyingirira ensi ey'amawulire okutunuulira nga bw'efaanana nga tugenda kutandikirako mu bitundu eby'eggwanga lya Isirayiri olwotwolekera amambuka g'oluwannanda lw'e Gaza okutunuulira embeera nga bweyongedde okufuukuuka ng'abasajja mukwano gwange ba Hamas abongeddemuko okutabula kasukaali akalabye nga bajaasi b'eggwanga erya Isirayiri abawereddeko ddala njagala nkutegeeze nti bafudde abandi bisago choppa ziri mu kusomba okubanga zibajja mu luwannanda zibatwala mu ggwanga erya Isirayiri okusobola okubanga funa obujjanjabi. Embeera sinnungi n'akamu n'ak'ettondo nga si kusavuwaza wabula nga bya ddala nga n'abasajja bennyini ab'eggwanga lya Isirayiri bagezezzaako okubanga balemesa ab'amawulire obutakwata vidiyo yadde okuba ekifaananyi kyonna ekibadde kyoleka choppa mukwano gwange nga zisomba nejja n'etwala n'endala ng'eri mu bwengula n'ekkakkana bwetyo n'etwala n'endala bwe zityo nga basomba busombe olwo nno nga kitegeeza kuno kutambuza mirambo ssaako n'abo abafunye obaolyawo obuzibu okubajja mu nsi itaano y'abakirimaanyi okulaba nga babatwala eri munda mu ggwanga erya Isirayiri. Amawulire ge tufuna kati mukwano gwange okuvaako mu mambuka g'oluwannanda lw'e Gaza eno ye wali ensi itaano eyannamaddala era gye tulabidde ambushi etuuse okubanga ekolebwa abasajja bano aba Hamas ne batuuka okubanga batugumbula abajaasi b'eggwanga erya Isirayiri nga kubalaba. Okusira ku mawulire ge tufunako obufunyi olunaku lwaleero agalaga nti inflicted kugamba abasajja bakulu twogera ku bano aba Hamas oba ebiwayi by'abalwanyi mu Gaza bisobodde okubanga bituusa obuvuna obw'amaanyi naye nga buno bagamba bubadde bukyaludde kubanga nga beeyambisa ebikompola ebikuba zitanka nga beeyambisa bobe traps nga bakozesa emmundu ezirwandula masasi. Nkugambye nti bateza akabadi era amajage eggwanga erya Isirayiri ne gatuuka okuba nti gagudde mu katego ekigoberedde y'embeera y'okulaba nga bangi batuuse kubanga beesansabaga. Kale nno njagala nkutegeeze wabadde ofiasi batoozi mu mambuka g'oluwannanda naddala mu kitundu kye bayita shujja iya ekitundu kino kankujjukize ennaku si nnyingi ziri bbiri zokka emabega amajja g'eggwanga lya Isirayiri asebo gaawa ebiragiro eri bannansi b'oluwannanda olw'e Gaza n'abagamba nti mwenda muve wano nga obadde obigoberera ng'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri abukya buki ku makya ssebo ne bawa ebiragiro wano tubakooyewo muve wano tugenda kulumba. Omuyudaaya ajja n'awa ebiragiro n'amawulire n'atuuka okugabunyisa wonna ng'alagira abafirisuuti bonna nti basaanidde okubanga baabulira ekitundu ekimu Isirayiri kye bayeeyinzeemu okubanga bwetyo mukwano gwange etwala. Kaakati baatuuse bagamba abantu nti mwenna muteekeddwa okubanga muva wano mugende kisiraani abaasobodde baasobodde ne baabulira ekifo abataasobodde oto netuuka okubanga lubasangayo. Kino nno njagala nkutegeeze kyabadde kinyizo ky'amaanyi kubanga ebintu by'okusengulasengula bibadde byakoma nga tebakyabikola nnyo bano ebazzeemu okubanga bikola mu mbeera eyo abasajja ne banyiiga yemmundu eno gy'owulira etuuse okubanga esekebbuka ebitali bya bulijjo ng'abasajja bagamba nti ekimala kimala akaseera ke kano basajja mwetwekube n'atwala munne asobole okubanga amutwalaganya. Tanka zirabiddwako ez'eggwanga lya Isirayiri nga bagenda maaso n'okubanga mukwano gwange bazitwala olwo bazijja mu matwala agamu bazisindika mu kitundu ekishujja iya abutuuka okubanga obwefuka n'ebinja ebyasajja bano aba Hamas. Then tanka zibadde zirabwako eza Isirayiri nga zisombebwa n'amagye gennyini nga garolinga in olwo ne tulaba mukwano gwange tens of thousands of terrified civilians fleeing. Omuyudaaya sibo ng'asazeeko ebitondo kati ekibinja ekya Al-Quds Brigades bano balwanyi ba Hamas munnange bwe batyo bavuddeyo ne balyoka ba blowing up webadde Bubi Trump Presidential Building mu kitundu kino ekyeshujja iya. Abokas tabategedde nti amagye ga Isirayiri gatandise okuba nti gakkirira gasalako ebitundu bino kye bakoze bano tekibadde kirala wabula okujja okubanga batega obutego bwabwe ne basobola okubanga bwe batyo nno bafunye mu omukisa guno gw'okulaba nga bafunirako
Abajaasi b'eggwanga lya Isirayiri mu bufunze nti emitego gyabwe gituuse okubanga gikwatiddeyo ddala. Bano kati bagenze okujja nga basaatuuka, bagenze okujja nga bazungazunga nga tebakimanyi nti bano abasajja ba Lukuduse Brigade ababadde batezeeyo dda amaggwa. Era amawulire agasoose okufuluma nga goleka Abajaasi bano ab'eggwanga erya Isirayiri battiddwa n'abandi bataano ne bafunirayo ebisago. Ekyo nno tekikomye, tweyongeddeyo ne tulaba nate ng'abasajja bakozesa improvised explosive device enono eyaba gyebakozesezza ebadde ya undetonated missile eyalekebwa F-16. Ezeri juli abalamu yasindika endege zino ez'omutawaana zigende zibeere nga zisuula nate ebimizingo oba zibbomu. Kati waliwo mukwano gwange missile gye baasuula naye teyatulika. Kati bano abasajja gye baatandika okubanga ebati mukwano gwange baji deactivating mpolampola ne batuuka okubanga bagijja mu components ez'enjawulo ezo ne batuuka okubanga bazifuula improvised explosive devices zigenda okubalukira ku magye eggwanga lya Isirayiri. Era ekyo kye baakoze. Bwe tugenze bannaffe abakasa mu brigades ekyo kibinja ky'abalwanyi era ba Hamas bano bagambye oluvannyuma ng'embeera bwetu bwetegerekise nga Lukuduse Brigade ekoze ogwayo bano batuuse okubanga bajjayo anti-tanker rockets n'emmundu zennyini ezannamaddala ne batuuka okubanga balindirira amagye ag'eggwanga erya Isirayiri. Anti Isirayiri ebadde eri mugezaako carrying out heavy air and artillery attacks mu bitundu bino. Olwo n'owalekasa mu brigade n'agamba nti akamanyiro kayina we kakoma. Abasajja basobodde nabo okubanga basumulula bino ebasumuludde ebitandise okubanga bitunuzibwa mu magye ag'eggwanga lya Isirayiri. Olwo embaga n'etuuka okubanga bwetyo mukwano gwange etuuka w'enyumira. Tukyali mu bitundu mukwano gwange ebyeshujja iya gye tulaba embeera jetuse okubanga efuuka mukwano gwange enzibu ennyo ddala. Era njala nkutegeeze mukwano gwange gwatugoberera wano chopper wezitandise okubanga zirabwako ez'eggwanga erya Isirayiri ng'abasajja mukwano gwange bazireeta lutali luno anti nga zirina okugenda okusobola okubanga zisomba abo abafudde ssaako nabo mukwano gwange abadde bakoseddwa. Tuli shuja iya munnange eggwanga limanyiddwa nga lya Palestine ebitundu eby'omumambo katuli shuja iya. Kati ground operation is backed by air raids zibadde na kati zikyalabwako mu bitundu eby'omumambuka ge Gaza. Isirayiri egamba nti esobodde okubanga etta bangi ku balwanyi ba Hamas. Wewaawo nga n'abahamasi bakugamba nti alhamdulillah. Ajjukira nti bino bijjira mu kaseera nga Netanyahu yabadde yaakamala okutubuulira jjo ly'abalamu n'agamba intense phase of the war is winding down. Olutalo olwannamaddala ebikwekwete bitukola mutawana tunatera okubanga tubikendezaako. Olwo tulaba ate bwe tugenda okufaafaagana n'amambuka ga Isirayiri eyatugambye nti bali mu kubikendezaawo. Kati embeera bwetyo mukwano gwange ate bwekyuseemu Abahamasi nga bongedde ofuuka ab'omutawaana so n'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri n'agamba nti kabo twefe kanaggweramu eyo. Kaakati nno embeera bwetyo njala nkutegeeze nti bw'efaanana embeera okuvaako mu bitundu bino bwetyo bweyongedde okubanga ezibuwala zibuwala abasajja bonna nga bajeewulira. Buli omu agamba munne nti ompulidde n'oli n'agamba munne nti ondabye okyasaagana okusaaga lutimbiro KSO nyongedde okwaniriza olw'okwewaayo okutambula n'olutimbe olwawaaka.